Nebazira, Suuna Ben, Wanika Mukono, Enyanya Zawambye, Suuna Yawambye, Mazira Yawambye, Mukede Yatinde, Sibesi Yatinde, Kikubenda, Wanika Mukono Bazira, Teka Yamukono Bazira, Teka Yamukono Suuna Ben, Teka Yamukono, Wanika Nyo, Tufune Suuna, Bazira, Bawambye, Kampala, Kubunkeke, Sebwato, Yakute, Kulide Ndogo, Buluno Beti, Naye Wali, Tuja Bakuba, Suuna Ben, Nebazira, Taylor, Mama wa Suuna, Taylor, Ayaleta, Taylor, Yoko wa Suuna, ya la. Tugenda wambazira tone Suuna Ben nachi mwe mwasasudde omutwalo gwa bajjawo babalindemu tuongere ku bayimbi naye ninako DJ Sebwato toina African weather tokalina akabi tatuyinza kuva wano tukakoze Suuna Ben Bazira tone Suuna Ben Nebazira tone bawambye shia kale basabare banyabo tugenda wa Suuna Ben Nebazira bajja babalindemu tekayo mukono gwa Suuna Ben tekayo mukono gwa Bazira tekayo mukono ogwa Bazira Suuna Ben masoka basinemu Suuna Ben Nebazira tekayo mukono wati wanika mukono gwa Bazira tekayo mukono gwa Bazira ne Suuna Ben wanika mukono Bazira Suuna Ben Fireboy bawambye Kampala kubuke Suuna Ben Nebazira Suuna Ben Nebazira bawambye nyo Suuna Ben Bazira Suuna Ben bawambye tekayo mukono mupanga bwati wanika mukono mupanga bo wanika mukono tekayo mukono omukono tumeza nnyo tekayo mukono gwa Bazira Gizeyo tujiwulire tugende buli agamba tugende kola bwoti buli agamba tugende kola bwoti buli agamba tugende kola bwoti mukola bwoti kola bwoti abano kola bwoti abayaye Suuna Ben nani Suuna Ben nani nachi Suuna yebadde etya tugende nsetule abano nsetule naye mwe pulo tuli bulungi ebyaddala buli ali wano nga wazze ku Lwambazira tone ne Suuna Ben kola bwoti omukono tugulabe kola bwoti omukono tugulengere nachi yeteredde eganyi ebadde kyo tobanga egendemu kanakani ebimere byayo nze ngamba naye mutwagaza kimwenonye ekibaddayo abaana bakuno twajjanga wano mu kibbiitu ng'ate kyabwerere naye wano muzze ng'ate n'okusasula musasudde abaana beka muwanika emikono bukedde TV egirabe bulungi nnyo wanika omukono bwoti bukedde TV egirabe Sipaka TV egirabe BBS telefone egirabe
bagamba mbu nabbi taba muganzi waabwe bagambe nti mutwale eri kabulengane walayi sabula ekigoma twendele wawe ayayayayayayaya wololololololo ira setulemba bwatule setulemba kokone ulira ungwakuwadde kyotagenda kuddamu kulaba Suuna kabagula ebigoma ate nga biwoomu ate n'abisengeka nassaamu embizi leka nyimbe ku byolumbo kya mazina Suuna Ben bwe ndivaawo walibaawo okunyolwa ebijjawo tebyenkananka n'ekyo okimanyi nawadde bageresaamu awakula ennu naye bukyanga nvaayo Masaka maama abaddayo baddala byabeera bennaku mwate ebyange nagenda nabyo okwoyo lwennyini wadde abamu bakunukkiriza batuuka wakoma naye abasinga bakkiriza Suuna kali bagwe Suuna Ben ekigambo kya Luswayiri amakulu gakyo bye bidongo byenkuba eno bazira tone ekigambo kya Luswayiri amakulu gakyo bye naki walumbe nabagwe runtunuza ngatali muyaye watalina gitawa gyolaza abayaye bosomba obulize tali siteegi watalina bucha wajolaza abali b'embizi bosomba obulize wangi atalina bucha wajolaza abali b'embizi bosomba obulize tali bucha bosomba watalina bucha wajolaza abali b'embizi bosomba obulize tali Lusiniya abakukyusi n'ab'okukibizi Saja tutwalaje ulira gwe obanga paka bizindienda begwe obanga palu bizindienda begwe bano abaoza kikyagi lyengeri eyo kati olonza piraoza atali musiramu ndiye piraoza atali musiramu oba mupira ulira gwe ulira nze ndiye piraoza atali musiramu oba abasiramu bewabawa tekijja siubangako okuva ku mbizaawo nedda anenyinyalongo bange uweka mbizi yekutula obufe bikutuko oba yetirimbula obuva ku mabeere yengu atali olipotya nkubuuza kituufu atali olipotya kituufu bazira atali olipotya mazima pula naki nze ngamba basogera tuwe ekifaananyi ky'omwaka ebyaddala kubanga ebyaddala ffe omwaka tugutandise leero si bwekiri buli ali wano nga yazze kulwaffe twagala ekifaananyi kola bwoti omukono omaze tutunula eri twagala nga ffe tetuliyo abaana beeka bino bigendagenda mu byafaayo bagamba mbu nabbi taba muganzi gyazaalwa wanika omukono bwoti beera ng'asiibula omuntu bwoti beera ng'asiibula omuntu okole bwoti beera ng'asiibula omukyala ku makyanga agenda nga tomuwadeza transporti musiibula omukwasa biikira Mariya bwoti nga n'enkuba yatonye ekiro n'abeera bulangiti wanika omukono banga akuba jambo banga asiibula ekyalo eky'ebbina kola bwa fere tutunuddeyo netusuubira bituufu temutulimba banga asiibula bwati omuntu bw'afiira kale afiirayo bufiizi kali amaggwa kola bwoti banaafiirayo bufiizi kola bwoti kale kyawedde dda omanyi kati ffe abakulidde emyaka abaana be batusitulawo kale ojooze nnyo obukulu buwoomya ttooke buwoomya mbizi kale abaaye mwagala ki binyaanya mwagala binyaanya buli agala binyaanya kola bwoti omukono gubeereyo kino ekifaananyi kirala ndowooza kola bwoti kino ekifaananyi kya binyaanya kola bwoti omukono nga tutunuddeyo kati buli agala ebiki era mubagambe nti eno show tekwalangiddwa muyimbi naki ne be mulabye tuba bawadde nga baffe siwe waawo babawoomedde
buli ayaza wano kulwambazira Tony ne Suuna Ben omukono guzzeeyo tugulabe kumaye ginnyumira okulaba. Kaakati njagala tugambe badijja abaagambanga mbu ebinyaanya tebisobola kola. Twegattire wamu nga bannamasaka tubasibule tubagambe bayi mweraba mutulabyeko nnyo. Basebo ne banyabo tuli wano bategeeza ntugenda kuvaano ku machanga n'akasana kaase. Abaana beeka tugenda bayikula endongo yaffe ey'ewaka. Bannange muyayi. Bino kamiliyoni tabyagala ajja banoonya abakube. Kale omanyi bakola bingi. Abaana ab'obulenzi abasize ebifaananyi ebinyirira wano. Abayi Emma jangu. Bannange bano abasajja be mulaba bajja wano. Basajja baffe baawa be Masaka naki naye bambi batwagala nnyo oluusi balwawo tulaba naye batulowoozaako n'omulala jangu mujje babiri mukyuse ebintu bino edduniya ebirabe muwanika mu bbanga mulowooza tebisaanamu engalo n'akalulu ak'amaanyi gwe tunuulira omulimu bino ebifaananyi nkakasa mu birabye si bye byabaleese wano bye bino byennyini ebyali ku posita naki ndaba omulimu abayaayo bye baagukozeemu. Kaakati tukyuse ebifaananyi bino ab'amawulire abakola olugambo babifune ebaddeko emabega mukyuse ebifaananyi bino Bulaani waka abirabe. Mati mwena salamu yenze muddu wa Allah w'oluganda Swahaba Kasumba nga nina Suuna n'embazira mu Ebinyaanyaanya. Salamu alaikum. Lobike teka tuimbeyo kamu. Sumulula. Kona nyuzikira. Tuzikira bati. Kona mwana watu. Suuna mujye tuzikire. Wende muga galenya mutwaye. Muga wenyo mugalo bano. Kora mwabi. Bazina n'abandi Swahaba. Kasumba. Mwira nze kugamba. Sinawulira. Teka wekinyanya. Lobike. Kona gamba salama. Muga mugamba. Simulimba. Suuna yimba mwawo. Ana watu. Nocha wakabi. Tugenda. Abantu basanyuka sana. Tweyongereyo lumu. Okay. Mukama Katonda w'ekisa ekingi agabirire wano. Teeka omukono gwo mu bbanga tusabeko naawe. Nze Swahaba Kasumba. Nsaba mu nzikiriza zonna. Saawula yawula mu ddiini. Ogenda gamba ekigambo kimu amiina. Ayi Katonda w'ekisa ekingi. Gabirira abantu abali wano bonna. Bwe baba baddayo ewaabwe. Tebasanga obuzibu. Basange ng'ebyalema. Ewaka bikutuddwa. Ng'enjege zitadde. Babotole. Abakyali mu kyalo batweyungako mu kibuga Kampala tukabye eggwanga. Swahaba Kasumba salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Obugalo bw'amaanyi bwa Swahaba sibulabye. Alright, tweyanzanye tweyanzeege. Bwe tuba tukola emirimu gino tetubeera ffekka si weewaawo. Tetubeera ffekka. Nga tunagendayo. Material Estates Uganda Limited. Mayanga Estate.
Mayanga estate kati fwe tuli uludda wa. Tuli wano mu kanyindo kaayo wano. Mu kanyindo. Bagamba kati wano ploti ekolamu omukono. Kati ekyalo bakiyita batya? Mayanga. Mayanga. Bannange Mayanga estate Central Properties Real Estate mwebale nnyo mwebalire ddala. Mu baatukoledde city. Abanywanyi bano badde naffe okuvya ddala mu ntandikwa era batukiza kye baagamba. Kati sooka olaaze nakyo. Ebisigadde ffe tugenda okulaba bwe munoonya mu dakiika nga musanvu nga temundaba. Central Properties mwebale nnyo. Muli bavubuka naye mulina ngeri gye mulinamu amazima. Musaana kibooko naye kale. Ku miliyoni emu bano bakuwa ettaka. Ne Masaka ago mukisa gwatuuse. Muna Masaka mutendeke najanyo. Atusirya mbere mukwano nzende bigambo. Tekwatama yeke mukwano kiba kyakabi. Atabakadde n'abato bonna ne baduka. Original kokoti mwatunga yingide. Kuminaase. Kumina mweze sibawulira. Abali musanyo mwena njagala mugambe. Eyo. Sibawulira mwena njagala mugambe. Okodi. Nyimba badukangala ndikubanga ndi munnabudu. Ekuyimbira ebinyuma nga yika madu. Baba wange yambulako ngasula mu buddu. Buddu kyapa buddukira n'ekibuuka buddu. Yakeye ekyataano twakolanga baddu. Kolako omuntu mukwano nnyo gw'omwami. Bana batakolako badinza sibagala. Njagala okole mukwano tube babiri. Ne bakeera ekyago n'osaba ekyekikumi. Nabanga ekibuuwa kubanga obw'omonjokola. Abatakola babeera ku tolobolo. Tekavubuka mukwano gwe gw'osanga. Gagali kukuba omunnanga tegakola. Lwaki temukola? Esimbi zinyuma okuziyamba. I love you so much, Rati. My name originally Kokodi Maria Uganda like Soja Uganda government. Kuli wa mukaga mwebale kubeera kuki ku radio. Ate olwa Friday ne tubeera ku full dose na ki. Takabinyo. Tubagala nnyo baana ba taata bavudde ebinja. I love you so much.